bagumi kiriza era musebena agenda genda na ya sabie kuliomu akolomu temwa kwe uli aina pati ya gizanye kubanga kubanga mukeka olutarolo kujako musebeni kulinga mukeka era kujako pati ya mungu anjiru kukane kukwao na ye uli katunda kari kumukeka kweka sigara mchifochimu era kubela mukeka mulamba so uliomu azanye pati ye tusigaze chimu cha kukera mwomusaji ya genzi kimpo kawa awo kawa neyanzi zanye neyanzi basebo ne banyabo abampuliriza balamusiza nnyo ejumuli amanya bamutakirabo tiana nga nsinzidde wano mu Uganda okwogerako nammwe ndi mukyala abadde ku kyeyo e Saudi nga nkola naleka omwami wange mu Uganda ne muleka mu maka akuma abaana kyendi nkole e Saudi si byangu bintu byakupatikana kubonaabona abakyala bakola Saudi mba mukitegeera era embeera gye tuyitamu e Saudi mugimanyi si byangu kuba kwewaayo nakolanga ssente zonna nga nziweereza omwami kyeyakola n'awasa omukyala n'amuteeka mu maka gange ne baŋŋamba era ne mukimanya ne nkubira ku mukwano gwange ne mugamba mukwano embeera gye mpitamu yeeno omwami ssente nzimuwa mu kubonaabona naye omukyala gwaziteekamu n'aŋŋamba nti kirabo singe gye nnyinza okuyamba ngenda kusindika ewa Sheikh Mukisa Karim akuyambe nampa ennamba ye ne mukubira nga ndi Saudi ne nakubira Sheikh ne munyinyola ennaku gye mpitamu e Saudi ne bye mpitamu ewaka n'aŋŋamba agenda kunnyamba Sheikh yannombera edduwa nga ndi Saudi n'aŋŋamba buli kimu kijja kutegeera tubaako engeri gye twakwatagana abakyala abapambanyi mubimanyi ng'onoonya okubeera obulungi buli kimu oba olina okuteekamu ofune ekirungi kuba mulaba nti n'abasumba basaba ensigo okubeera obulungi kati oba olina okuteekamu Sheikh yaŋŋamba nti Christine ŋŋenda kuyamba kirabo otegeere ne mugamba nti Sheikh kola kyonna omukyalo yave mu maka gange kuba mbonaabona ssente gye nkola yonna eri mu Uganda ebyenkulaakulana byonna ebiri mu Uganda ssente zange n'aŋŋamba buli kimu kigenda kuteereera Sheikh yannombera edduwa ne muwa amannya g'omwami wange ne muwa amannya g'omukyala ne muwa amannya g'abaana bange ne mugamba kye njagala njagala luwonko wakati w'omwami wange n'omukyala oyo luveewo wabeerewo oluwonko bateŋŋane okutabawo wadde empuliziganya Sheikh n'aŋŋamba ninda kukikola Sheikh n'ansabira edduwa omukyala n'agenda final nagenze okukomawo mu Uganda nga buli kimu kiri fine era abakyala bannaye kati ndi mu maka gange tudde ntende n'amwami wange era kati tuli kimu zikiriza nti wenzira ye Saudi teri kigenda kuddamu kubaawo kuba love gyalina gyendi n'ebyakoze mu ssente ezizo oluvannyuma ng'omukyala agenze binsanyusizza twalina ennyumba emu nga wetubeera nga ŋŋenda saawa zino kati tuli mu nnyumba ssatu yayongerako omuzigo waliwo n'owe gwe mugenda okulaba tegunnaggwa sanze waka wali bulungi tetwali bulungi kale Sheikh Mukisa nkwebaza webali nnyo mukwano webalire ddala n'abo abakaabira bambi bayambe nga nze bangi abayire Saudi bangi abali mu nsi endala ne Uganda gye bali bababbye babafeze naye nkwebaza Sheikh Mukisa kuba okoze ekintu nga siri mu Uganda ne nkomayo ebyange byonna ne binzihira webale nnyo webalire ddala mukwano.